Bannammwe nsaba ku magezi gammwe na kunsabira. Gino gye tugenda ng'obbe gye ŋŋenda ng'okubeera kati naye luumu gye bampadde nga mpulira ngitidde. Eno ruumu yonna baagikola ya njawulo, ebintu biringa by'amawanga. Oba Mukama Katonda nze simanyi na kumanya. Ekyo ekinnya kye mulaba kigenda ppaka eri. Buno bukopo simanyi oba bagabulawo ebintu byabwe. Ekisinze okumalamu amaanyi nti ne bulanketi eyo gye mulaba ne ppiro bifaanana n'ebyange bye banjalidde wano ate nga be banjalidde. Bannange munyambe mutambuze vidiyo eno abakimanyiko banange munsaasire naye nze leero sigenda kwebaka kannyabo. Kalama TV Kojja Mate vidiyo eyo gyemulabye awo omuwala yagisukuma oba yagiteekayo ng'agamba atidde mu luumu bamutadde agamba luumu yamutadde alabira ddala luumu eyo eringa ebyawongo mu butuufu luumu bwogiraba nti etiisa kino njagamba nti oba kituufu oba si kituufu wabula kituwa kyakuyiga ne bwevaayo ne bibeera nga tebyali bituufu oba bituufu kikuwa ekyokuyiga nti buli vidiyo ejja oli ayinza okyogera nga kyokusaaga naye ate emabega waakyo wabeerayo ate akirimu. Waliwo ddala omuntu bamuwa luumu naye nga luumu gye bamuwa tagitegeera. So TikTok wa vidiyo abaana ze bakola gwe nabwogiraba nga vidiyo erimu okusaaga ne bwogiraba nga vidiyo ya ddala kyamu kyakuyiga era manya nti waliyo emabega eyo omuntu ng'ali mu buzibu bwe bumu nga yeetaaga obuyambi. Tujja kudda ne topic egenda okubeera ng'eyogera ku mirambo egiyingira entebe netagimanye nako naye nga nayo giva mu Bawarabu. Katukeyongeze ka vidiyo. Bannammwe nsaba ku magezi gammwe na kunsabira. Gino gye tugenda ng'obbe gye ŋŋenda ng'okubeera kati naye luumu gye bampadde nga mpulira ngitidde. Eno ruumu yonna baagikola ya njawulo, ebintu biringa by'amawanga. Oba Mukama Katonda nze simanyi na kumanya. Ekyo ekinnya kye mulaba kigenda ppaka eri. Buno bukopo simanyi oba bagabulawo ebintu byabwe. Ekisinze okumalamu amaanyi nti ne bulanketi eyo gye mulaba ne ppiro bifaanana n'ebyange bye banjalidde wano ate nga be banjalidde. Bannange munyambe mutambuze vidiyo eno abakimanyiko banange munsaasire naye nze leero sigenda kwebaka kannyabo.